Mwasuze mutya mujebali keja lero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebali nyoku banga mugubela lifestyle. Zesali nasif. Okubanga tempozi nsonga zutuzitambu za mpola mpola. Lakati, walimu mchala akwatidwa ngabi ya baana babiri. Era ono ateme za mabiga wa mita hiba mkasera kano. Songa ato Omulala. Yeba mkuta agala kuwa abaana babanne hiba obutwa. Era ono bamusuziza ekijaga ekinene eky'obutwa nga butabudde. Ngagenda kuwanga abwa abaana banne hiba bafeba veo. Ono naye akwatibwa akomira kalere wali ku polisi. Waluwe bintu emu ebyewunyisa naye nga bituufu abantu gye bali abalina emitima egy'enjawulo. Okere encha nobo omwana wa munno, nokere encha nokuwa obutwa omwana wa munno. N'abasalako emitwe beewuunya, kosa n'abo abakolako ebikolwa eby'ensonyi omuli okubaka basanya n'ebirala. Naye omukyala ono nga ategera kiseke lya hajala na kato, akwatiddwa n'abaana babiri, ng'omu wa myezi esatu mwana wa bulenzi. Songa ato Omulala atanategerekako mayitire ge, naye ekikakasibwa nti ateekwa okuba si wuwe, wabulanga naye ayina gye yamubba. Onono, kigambibwa nti ebbanga eriyiseeko emabega, omukyala Rose Namata yali azze ku chaachi wa Pastor Tom Saidi Zawa ne Mutumbe Tom Mugerwa, yali azze kusaba na kusinza oba na kutendereza. Wanono weyagira kuchikanga wechokuwa nti yabulwako omwana we owemyezi esatu omulenzi gwenjogeddeko, wabulanga hajala na kato akiteebereza okuba nti yali amubuziza okubanga era kwe bamusanze naye. Omukyala ono weyalinga z'okubanga asaba yali nava Saidi Zeri emanafa gye yali asinzidde okubanga jja naye mu kubanga ate mpozi embeera eyo yatuukawo bwe batyo polisi yabakana eye manafa kosa ate mpozi neye Kampala basobola okubanga banoonyereza n'okubanga ate mpozi batuuka ku kituufu omwana yabula atya n'ebirala naye. Bambi ekyessanyu nti omwana yazuuliddwa nga mulamu, yadde tayina kobuvune bonna era nga tayina tabu yonna, naye ng'ekikulu ekiriwo nti tabadde na maama we ate nga ne maama we tamanyi gy'ali ku myaka oba ku myezi esatu gyokka. Mwana myezi esatu ekisooka aba akyayonka, kisookera ddala. Ekyokubiri aba muto aba yeetaaga maama we. Ekyokusatu omuteeka ku bugabirizi obwa ennywantu matana biki kiza okuba si kyekisinga obulungi n'okwadde abasobola okubeerawo. Kale nno kino obuuli olyawo kiba kigenda mukosa obulamu bwe, kosa ate mpozi n'eddembe lye ery'okuyonka kosa n'okulabirira obulungi liba lirinnyiriddwa. Kakati omukyala ono hajala na kato ye baamukutte dda asobola okubanga ate mpozi avunaanibwa ogw'okugezaako okubba omwana oba ogw'okubba omwana n'okubanga ate mpozi atyoboola eddembe lye kubanga gyonna misango. Kakati oyo alyawo manaye abalina abaana oba abakyala abalina abaana n'abambi kutwalizibwamu, mwegendereze nnyo abantu bemuliranye, bantu kikaaki, balina mitima ki, kubanga abaana bammwe gye bazannyira gye basiiba. Obeera n'omwana ku ssaawa bbiri n'afuluma enju nadda ku musanvu ng'ali mu kuzannya na banne, oluusi mu maka amalala, oluusi mu nnyumba endala. N'obeera n'omwana n'omala olunaku lulamba nga akomawo okulya n'addayo, abamu oluusi baliira nayo. Kakati obanga tuwesolese kwetegereza bantu ki booliraanye, omwana we banaamuwa obutwa, omwana we banaamukola ekintu, omwana ajja kuwula obagambe ffe tetunnamulabako n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Kakati twegendereze nnyo okubeera n'abaana ewaka tekitegeeza kubeera nabo mu nnyumba, wabula bazannyira wa, bannaabo be baani, bantu ki abeetoolodde n'ebirala ebiringa ebyo. Tujja kusobola okuba nga tukuuma abaana baffe nga balamu ate era nga tebafunye buzibu bwonna. Awo nga tuvuddeyo, waliwo omukyala Omulala yategeeseko erinnya lya Morini na kato. Ono nno yakwatiddwa oluvannyuma okuba nti yabadde ateeseteese obutwa mu kijaga ekinene abuwa abaana bannayibba be bonna bazikirire asigaze emirembe. Ono nno entabwe evaawa yavudde kuba nti omukyala ono baamugambako obutaddamu kubanga yeeyisa bubi. Empisa embizi yali ayolesa omuli okuwemula, okuvuma, kosa ate mpozi n'okweyambulira mu bantu n'abaana bye baamugambako nga kiyitiridde. N'agamba nti kakati temundabanga. Era olwamugamba ku bigambo ebyo n'abagamba njja bakola ekintu kye mulifa temwerabidde, abaamugambako n'abagamba njja bakola ekintu kye mulifa temwerabidde, bo ne balowooza bya kusaaga. Wabula omukyala ono alika yadde asekudde ng'atabudde obutwa, olwo nno asobole okuba nga abuwa
abaana banne baba neighbour be basobole okubanga bafa noza ekyo kibaali badde bafa tebeerabidde wabula baamulabuukiridde mangu era baamulabye mangu era omuntu omu yasoose okubanga amulaba yalwanye naye bwezizingirire okulaba nga takola kikolwa ekyo era n'asobola okubanga yamusuziza ekibaketi ekyo n'abanga yakisa mu ddeeri obutwa ne buyiika naye ng'abaana ate munaye ye omwana abaawo era ye olugamba nti kwatanywa ye tamanya oluusi kyevaagaye nti abaana tubakuume omwana tamanya ye kasaba muwa nti kwata kino ng'akwata kwata kiri ng'akwata nywa kino ng'anywa alya kino ng'alya omwana omuto era tosobola mukugira ku ekyo ebiseera ebisinga okugyako ng'akuzeekuzeemu n'omugamba tolya wano tolya wali nakino tokikwata naye ebiseera ebisinga aba muto kyebamuwa kyagenda nakyo era kyalya era kyobola nti tulina okuba n'enkolagana ennungi n'abantu naddala ng'olina abaana ne oba tolina beera n'enkolagana ennungi n'abantu kuba tomanya kiyinza kuddirana ndowooza z'abantu zanjawulo kakati ono baamugambako bugambi kuwemula n'alufuula olutalo kwagala kutta baana b'abandi kakati nono okumanya abadde muntu muzibu nnyo ne sengawe yennyini jeni sengawe jeni zawedde yavudde onagamba nti mutuufu ono ye yeetaaga kusibwa era yawagidde bamukwate actually ali ku polisi ye kaleero gyagenda maaso n'okubanga atempozi abitebeza yagaye bamukwate era yakakazaaga omwana ono akozesa ebiragalagala n'omwenge obuyitiridde ensonga lwaki akola ebintu ng'ebyo bana abavubuka kossa abantu kuba si bavuka bokka mulekera okukozesa ebiragalalagala n'omwenge oguyitiridde ebintu ebyo bibasiimula obwongo musiimuuka ne weesanga ng'omuntu alina okukola ekintu mu butuufu bwakyo kikola kyennyume kyakyo kale twegendereze nnyo okubanga tusiimuuka njagala obeere soba 24 hours obeere nga tolina kikusumbuwa kyonna tolina kikutaataganya mu bwongo obwongo obeere nga busaza kimu nga buli sharp ne buli woba nga olowooza nga buliddiŋŋana ng'ebintu tobitegeera bulungi manya olina ekikusiimuula kiyinza okuba kiri munda oba nga kiri kungulu so tubeere beegendereza nnyo tubeere nga tubusitinga n'obwongo bwaffe nga tukola ebintu eby'enjawulo omuli okusoma ku butabo okusoma ku bintu eby'enjawulo n'okubukiipinga bize naye buli obeera ng'obwongo tebulina kirimu ojja kwesanga nga butandise okubanga bujjamu ebintu ebitalina makulu kiipinga obwongo nga bulina ekibaamu yensonga lwaki mugamba nti abantu abaasoma oluusi abamu abaasoma si nnyo nti babeera n'obuvunanyizibwa naye ekiruusi ekireeta ekyo bakiipinga obwongo bwabwe nga bulina kye bulowooza buli kaseera wekaba katabo okaba nti alina kyagala okunoonyerezaako okiba nti alina kyajjukira akiipinga obwongo nga buli bize alowooza ku future naye ggwe ali awo muto temuli kantu aye tolina kyolowooza butandika okugyamu ebintu ebitalina makulu oba ngendeko mu bbaala oba nzikireko eri wansi oba kugamba butandika okuweereza mu mbeera bwetyo ngendeko mu bitalina makulu ebintu bwe bityo bitandika okujjira mu bwongo olw'okuba nti obwongo bwo tobukiipinze nga buli bize kakati ebiseera ebisinga twala ku bwongo bwo obufuleko bize wetuuka ekiseera ekyokuwummula wummula kubanga ate era bwe buwummula buwummulira ddala tebujja kulowooza ate ku birala bwe butuusa obuwummuza nti kakati mpummudde either ojja kwebaka oba ng'olina ate era ekirala ky'owummulireko kubanga ebiseera ebisinga okuwummula obuwummuzi bawumula mu bintu bya bika bya njawulo oli asobola okuwummulira ku mupiira nga ye bw'aba alaba omupiira olwo aba awummudde era awulira ng'obwongo buli relaxed nga waguvaako ng'atadda ku birowoozo ebirala newabaawo oli nga awummula yeebase ye nga weyebaka kyekimumalira omulala ng'awummula naye nga awummula era alina kyakola aba firimu alaba ku firimu ezitali za buseegwa manyi abantu bana ate oli ayinza okuwummulira ku firimu y'obuseegwa kakati ono aba awummudde ddala kakati abantu bawummulira ku bintu eby'enjawulo naye ng'ate nabyo tebiri hamufulu ku bwongo bwabwe weebake funa ekikufuula bize naye ng'owummudde kakati ate onaddagenda okuddamu okulowooza bizinesi kuwandiika kusoma ng'ate obwongo bufunyeemu refreshment eyo nze saalina sifa kumata kumira mpeera mwebale nnyo okubanga mugoberera assalamu alaikum.